Coming up on AC Media. Nimusanyufu nnyo olwaleero nina abantu wano. Antugera mu social media Muliro. Nze nkubuulira mazima. Bw'owuliza Nalumansi. Nalumansi ekintu ekiyinza okuba ng'ekibulamu. Bw'owulira instruments buli kimu producer kye yakoze kituufu. Ekiyinza okuba ng'ekibulamu ate batakitereeza ebiseera bye baba bagenda okufulumiza video. Kuba kati oba ofulumya audio bamuta ne bafuna comments okuva mu bantu. Ne bagenda ne batereeza video egenda ofuluma nga banyizeemu balina okunyiga. Naye ebiseera ebisinga tebalina kye bongeramu kuba kwaggwa kati abayimbi babitegedde ne producers okukuba kwaggwa kati baba basigadde kutereza mbuntu nga ogamba nti nakubyedde omusumaali guno kati ngenda kunyweza mbunyweza. Coming up on AC Media, we inspire. This is your girl S1 I talk with AC Media still. Bana munsonyiwe. Nimusanyufu nnyo olwaleero nina abantu wano. Antugera mu social media Muliro. Social media Muliro. Tulina Ronnie Mark, lawyer wa Shiba. Tulina Kasirye Adam. Bana ensanyizo balaba. Lawyer w'abantu. Ntandikidde wano. Lawyer w'abantu. Abantu abo bajja okusuulayo tufa balina okujjayo ate baloya b'abantu tufa bajja okusuulayo tukujjayo. Kasitanda manya ati Ronnie Mark atokolera muntu wadde omulema. Okolera abantu, okolera muntu. Nefoka loya w'abantu. Kati akkiriza omusajja agayembe zitukolera abantu ono. Loya wa Shiba. Kitegeeza oli loya wa muntu siba. Neba Shiba Olix. Sibantu. Omu. Alikuwamu. Ati Shiba Olix bebakola Shiba. Alikuwamu. Kugaba Shiba Olix bo si bantu. Kyogera ku kamera. Katwogere. Kyogamba Shiba. Ojimanyi Shiba Olix n'oyo kwali. Alwogera kusiya. Okimanyi kwa Shiba Olix n'oyo kwali. Wada kimanyi. Singo lwaleero Shiba afa. Nava osigala okolera ba Shiba Olix. Why? Ate music waba. Ebintu by'okufa no. Music aba afudde. Lodi we yajule sibe sema okolera. Ronnie Mark Kiyingi Kasazo. Namawulire ate ne music distributor. Mako Africa. Kola tunes distributor. Bwerere abayimbi babimanyi. Amanya Kasirye Adam Card ndi mutunulizi wa nsonga za art and entertainment nayo kusinga focusinga nnyo ku business side artist ayinza funamu atya era nga ndi muntu akkirize nnyo mu kukyusa endowooza mindset change kuba nzikiriza nti newe tubanga tutegese management zaffe singa tuba tetukyusiza ndowooza sigala nga tweyisanga bwe tweyisa kiba kisobola obutakola. Oli mufumbo tuli mufumbo ekikyogedde 227 nja kuwasa 2 tugenda bakwata lwampaka. Brand mufumbo. Brand yawasa. Ekujjako wano kono yatali mufumbo. Naye ate ekibatwa kyakitega takyakitega. Yamanyi. Watu byogere nga kamera evudde. Ajja kubuulira. Naye nga kyekitambula. Mwe muli. Anti wagategedde agavudde wa principal. Ate gwe erinnya olizunguwaza nnyo bita principal. Is excellent. Tumuyita principal. Principal. Manyi omusajja ono abamu bwamwagala nnyo kati buli omu alina engeri gy'amuyitamu. Simbadde soogera ku Luyimba ne principal badde simwogerako ono omukulu yabadde asinga obyogerako. Twagala era ddemu abyogere byobadde yogera ku principal. Tusookeddewa Kasirye. Principal yatukoledde Luyimba. Ku nsonga kye Luyimba. Nalumansi. Nalumansi ngera ngenda kiddamu ngeri nakyogera. Nze nzikiriza nti principal ku musical yatugyako engalo n'asigaza bannaabe ebyobufuzi. Fe musical alowooza n'atusuulira kyatusuulidde oba kituuse oba tekituuse kasita obubaka bwe butuuka tafaayo ku birala. Obubaka bwatuuse. Obubaka bwatuuse gye bwadde bulina okulaga era alina obufuna yabufunye. Ne kati ffe abamwagalako endongo n'ekidongo tusigala tutolotoma tuga principal wano kyakoze eki kyabuzeemu kitegeera. Kyabuzeemu. Production yalonze saali mu mativu nayo. Okitegera production yalo saali mu mativu nayo delivery y'Oluyimba nga yo kunze ng'omuntu kino kyange enganze samatira kusinzira ku principal gw'empagiro ow'omuziki. Okitegera era kyovola we nali ndwogerako nayogera nenga nti Bobi Wine yatulimbyemu wano fine tukkiriza musical yatuggyako engalo ne bw'aba tuteere ddala lumu. Shoga production ya bulamu. Ani akola production? Sidan Magic. Production bamuyita Dan Magic. Tamukolerangako. Ennyimba za Bobi Wine kumpi ezisinga ndo kuva mu 2014.
okuvaawo okudda waggulu zonna kumbi Dani Magic yabadde azikola zo mulimu n'ezinyumya ennyo ekigenze ewala mulimu nga zikyale nga zaani zinyumya ekigenze ewala kitegeeza nti era producer kyakola kimanyi mulimu era ebimulema like any other person sokola oluyimba ne lugaana era nze nzikirize okuva mu 2017 Bobi yafulumya kyale nga 2018-2017 abaitaddanga mufulumya luyimba lowooza nti lusobola otunda mu bantu kati oluyimba lwe yazzeeko fulumya lowooza lusobola otunda mu bantu lwabadde Nalumansi Adamu okugamba nti no production yabuzeemu talutegeera kisoboka lwaki nti ennaku zino music abantu bamuwuliriza mu ngeri yanjawulo oluyimba osobola oduwuliriza ku ssimu nenkwata oluyimba nenduwuliriza mu speaker nenkwata oluyimba nenteeka mu motoka kati byonna tubikola nga twagala kufuna sound ez'enjawulo otegeera oluyimba luli mu direction ki kati nange kenyini ndi wano simanyi Adamu oluyimba yaluwuliriza tegedda nange simanyi kakati nga okyobaza nabagaza enkolera abantu nga tuvudde mu byobufuzi by'okugamba nti yaluwuliriza ku ssimu ne yaluwuliriza ku ki nze nduwulirizaako mu bintu ebyenjawulo nduwulirizaako ku ssimu nduwulirizaako ku rediyo nduwulirizaako mu mmotoka nga sawundi gyekakasa ne ku speakers ennungi omanyi lwaki bagenda omanyi lwaki bamasteringa oluyimba amasteringa oluyimba asiba sawundi ono okitegeera era naye baba bafulumiza ng'ogyeko omuntu eyalufunira ku WhatsApp omuntu yenna yafuna oluyimba olwo odiyo yalwo bulungi mu butuufu bwayo aba ateekeddwa okuwulira ekintu nga kituufu eiza ku ssimu oba kuki kubanga sawundi aba yali balanced oluyimba olufu luba lufu kyogamba kyale nga twaluwuliriza kuki okukkiriza nti lwali oluyimba lulungi kyale nga naye yafuna challenge bw'oba ojjukira we yafulumira yafuna challenges naye yaliko ebintu ebirala ebyamuhyping kati nze nkubuulira mazima bw'owuliriza Nalumansi ekintu ekiyinza okuba ng'ekibulamu bw'owulira instruments buli kimu producer kye yakoze kituufu ekiyinza okuba ng'ekibulamu ate batera kitereeza ebiseera bye baba bagenda okufulumiza video kuba kati oba ofulumya audio bamuta ne bafuna comments okuva mu bantu ne bagenda ne batereeza video egenda ofuluma nga banyizeemu ebalina okunyiga naye ebiseera ebisinga tebalina kye bongeramu okukuba kwaggwa kati abayimbi babitegedde ne baproducers okukuba kwaggwa kati baba basigadde kutereeza mbundu nga ogamba nti nakubyedde omusumaali gwo kati ngenda kunyweza mbunyweza oba kubadde gwayiseemu eri ngenda kukoona bwe tukutereeremu kyekyoka ekiba kyetaagisa kati kyempuliramu ng'ekibulamu katono ate kyemmanyi we banaatuukira okukola video bajjako bo bakatereeza kuba baba bakawulidde lwaki producer bwagwa oluyimba twakolako oluyimba ne Muliro nantumoyo sometime back nali kyakola naye nnyo yalukolera Pademan n'alumuwa buli omu namugamba wakubye luno baaba moli nantu wakubye luno gwasinga nze bwe yajja ewange ne mugamba kino ne kino ne kino ne kino tebiri okay nagamba Pademan omulamba nawuzayo wa Pade namugamba balaba ngambe byonna biri okay naye omuntu omu ku tiimu yange yangambe kino ne kino ne kino ne kino nambuuza nangamba katugenda kikola tutya Pademan n'abuulira namugana kuwadde oluyimba nga njagala olukubireko mu mmotoka olukubireko mu sound ez'enjawulo ondeetere comments ndabe ekyokutereeza mukwanze empuliriza mu sound ya wano studio yokka sinnawulirako mu sound endala n'amugamba kali kyeyogedde kiyinza okuba nga kituufu n'akitereeza agenda okuzza oluyimba nga lutereddemu luteredde tulwaterera ddala video yagenda ofuluma nga balutereezezza naye audio yali amaze okukola ki ofuluma n'abalala bakikola so kiri kyegambye toweewuunya nga video efulumye nga kali kennagambye kesaagala kwogera wano kennawuliddemu bakatereezezza Justin's argument gye nnina ku nsonga eyo eriemu nti bwe tubanga ffenna tumanyi ti industry tukozeeko contribution ng'abagikuliddemu n'abagifunyemu tulina otuuka wetukkiriza nti industry erina okukula okukula kwa industry kudipendinga ku ffe ng'abantu kitegeeza ki abasuumuuseemu balina ensobi ze tutakyasobola bakkiriza kukola nsobola okuwa example y'oluyimba kati nga oluyimba baaliwa olwalina versions 5 ng'omusajja baaliwo olwakamiri ng'aluzunza mu baproducer ab'enjawulo ofuna anaamuwa ekituufu gye baali bamaze okwekakasa nti kati batuwadde ekituufu gye baakola ki gye baafulumya waliwo oluyimba lwa Mr. Kisemakula onkuba naye yalutambuza mu baproducer abawerako paka we yamaliriza ng'alufulumiriza ewaki ewa bbawa process eno ey'okulutambuza okukezesa wano lunaakola lutya abasinga teyajja public yasigala eriki eri bbali kubanga otuuka mu industry ng'ofuuse icon nga ba John Black balina kulabirako ng'ekizambu buli woolagaya n'omala gakola ng'okyakolera katiba ke watandika nako ne John Black ajja kulagaya kubanga gwe gwalabanga ki naye agambye nti abaproducer abalala babaddewo
ekisobola okubaawo ne owuliza oluyimba olwo bw'obanga obali toli muntu anyumira music wa wansi music we batuyita music w'abantu ba bulijjo oba owulira ddala ebintu ebyekisiru nze nkubuulira mazima abantu bonna aboogera ku luyimba luno ojja kwesanga ne mu playlist zaabwe tebalinamu music w'abantu ba bulijjo katolaa music ng'oyo waba wa bandi music oyo abantu abawuliza music oyo abamukonsuming tebeeronda nnyo ekyo kyekisooka eyo quality nga bw'ogiwulira ebamala quality ya Nalumansi nga bw'ogiwulira bano abagula music w'abantu ba bulijjo ebamala era bo bali okay bano basimanya because kololo weya bano Adamu abalina nyimba z'aba Nigeria ku simu zaabwe bawulira ddala nga tebabitegeera naye bano abakonsuming music w'abantu ba wansi abantu aba bulijjo that quality is okay era kati kyoyokono kyangamba era mbadde nkeberako wano luli mitwalo kiwakanye nti otwa twagala music waffe okukula asale ensalo oyo music mulala si ono wabeerawo ne bwogende Nigeria bano abayimbi abava Nigeria batukuba wa bwogendayo ku ground okukola research abali mu kuba ku ground Nigeria sibe bano befe tuwulya bafaya eri waliyo balala bayimba bintu byabwe olusi ne Saudi olusi ewulya nga abulamu naye nga bebakuba ku kyalo era mbadde nkola wano research mbakaze ekyalo Flavor y'omu ku baloko artist muna 11 Flavor ekyali kimuleetera okubeera local artist era ne music wabo gwakuba omulaba nti abawa wansi ng'omuwulira ne production ye ekyali kimuleetera okubeera local artist kukwata nnyimba nga boga nti okubya oluyimba lw'engoma eŋŋanda yalina oluyimba lwe yakola adaada nga balukuba ku mikolo n'embaga ebyewaabwe kwalwayo oluyimba lwa mikolo n'ambaga kyekyamutunda mu bantu aba wansi n'amanyi ekitegeeza no nsobola okukola n'ayongerayo ennyimba bwese era azifulumya feno tewaffe tezituuka zikoma eri ezo zalimba ez'emikolo n'embaga feno zetufuna zezali international zetulowooza mbu zez'abazamaanyi okitegedde so kati ye Bobi Wine akimanyi nti wemmanyagala oluyimba nga ndwagala lugenda international nina wemmanyagala abantu ba bulijjo ate bw'oyitiriza okweronda babigoba bano bazibu babikyawa gambye luli mitwalo 4 mu nnaku 11 kati bano ba Adamu tebasobola ziwuliriza kuba sebawuliza music w'abantu ba bulijjo ate ng'owuliza ne Fireboy kwalaganira kati no kankubuli nze nga nze omuntu nkonsuminga music wa Uganda era oyina testiyo era nsobola okugamba nti abamanyi bakimanyi ne mu lutalo olwabeerangawo olw'abasajja abo abasatu nze ndi muwagizi wa Bobi ate oyogedde ku kyabasatu yabyeganye yagambye naye olina testi lwaki weefula bwe testi yo ngiina era asobola okukiza nate nzikiriza mu kkula nti omuyimbi wange njagala kati naye ng'omusajja era omuwulira era yakikoze naye ng'atwagaza ki eggwanga lino nga mutufuze bubi banna lwaki mutufuga bubi okutuuka ku ekyo kati ekisemba kimbadde njagala gamba esi ku nsonga ya Bobi Wine ate sikyogerangako naye ndooza nkyogedde wano mulundi ogusooka Bobi Wine today ye opposition leader asinga number 1 kitegeera kyegamba kati kiba kitegeeza eggwanga lino omulabe waayo asooka ye Bobi Wine eri abalikulembera n'abamuvuganya oba batukulembera n'abatawagira kibiina ekyo bw'obuuza nti omulimu gwa President Museveni mulimu ki alina emirimu ebiri ogusooka kulembera ggwanga lino n'okulabira bannayuganda gwe mulimu ogusooka omulimu ogwokubiri kulwanyisa Bobi Wine yenyiba emirimu ebiri egy'obuvunaanyizibwa gyalina nti teri meeting egenda kukolebwa nga ya gavumenti nga temuli mulinnya Bobi Wine kati tekyosobola we cannot run away from the fact nti gwe batunuulidde naye Bobi Wine ebimu ku bintu ebimuwa amaanyi n'ebimwongera obuganzi ye music era kyova nti ne ku stage bakola ki bamugobako kati Bobi Wine tudde nkibagamba ndi wano ne esi ne mukulu ono Kasirye ono wamumuwulidde gyagwa mbyogera ndi wano Bobi Wine bwafulumya oluyimba essaawe nga lulungi okusinga ennyimba zonna ze yali akoze Kasirye ayinza oddukkiriza naga nti lulungi naye 70% of the media is going to report that it is a bogus song, very bad song eterusaana kukubibwa 70% of the media that's what it's going to report ate 70% eyo egenda maliza influences abaana abadde batalina decision abadde batalina kyakwogera bonna basalewo wadde Adamu wadde Adamu asobola okujjaawo n'akugamba nti ye lulungi nga yawa music sookulya naga lulungi naye nkumunyonyodde 70% of the media is going to report that the song is bad era lulungi ebisaana kubibwa lwaki tunuli abantu abakomenting
abagana okugera ku Luyimba pita tunonye nyembe embi zisasana na kuwuliriza zitanyuma na kunyuma nga ne bulukuba terunyuma Nalumansi is not that song no abantu babekula nyimba recently ne message nambi nga nokulia tu uzira tezinyuma eranze nga commentinga gobadde commentinga ne koza cha balande teba commentinga chegambye 70% of the media is going to report that song is bad lwachi bobo lwanyisa omusota ng'okyawa omusota n'obwana bwagwo obukyawa obubiramu n'amajjo gabetenta kyegambye ogamba tojja nyingira mu nyumba olambe omusota okutogambe nadde noonya musota mukulu otobulekeze mwina mulamwa oba okyawa omusota n'obwana bw'omusota obukyawa n'amagi gaabwo obubetenta togalinda wadde okumeruka anti bujja kuleeta omusota emirala newaita oluyimba olwakabi bagenda dumementererawo lwaki budgets ezifuluma every day to fight the same person zifuluma every day meeting is every day fighting omuntu media dayo sani kati ankuwe ekyokulabira ku yayogedde ku Flora ne baani yogera mazima lwaki ontikulira nakyo kyogedde ekya Flora nedda ngezeza bugeza yogera TV zonna radio zonna z'abaani so olaba radio ba TV emu ng'efiira ku Bobi Wine kuba mufiira ku boga song yani ekolerani ekyo nkyogedde ku saving ono wa music Kwango okolera bantu njaga tugende vuke mabega wayogedde nyimba za bebe kuno TV waliwo mulaya yazogedde ndi fan wa music era enyimba za bebe zabadde akole mabega kawo nambadde nga nkigamba nti mbi era ne wetwali nawe ku pano nombuzo oluyimba lwa Juliana nakugambirawo ne nkugamba Juliana is an icon in industry oluyimba lwakoze sirutuki nze tunulidde abantu bali kakuzeyo waliwo abantu abadde bagamba nti oluyimba lutwala bubaka this is a revolutionary song ne olwa Nalumansi ne bagamba nze nga fani wa music nzize mpuliriza ba artist abenjawulo ba revolutionary artist abenjawulo era nabo babaddeyo world over ne wano neera kalube luyimba nga lwa revolution ng'oli respecting music ng'akyayagala music omukola ng'omukola afuba n'alukola nga lukola tinga lutuufu genda owulize ennyimba za Bobi Marley ezisinga ziri revolutionary zezimu kuza inspiring abana abasinga abakola ki abayimba n'abakola revolutionary music ndoza wano tutegeera birala bwe tuba nga tuva nga tubaliza omulamwa guno nze njaga obagamba ekintu kimu sisobola kwogera ku luyimba nti lubi lwa mutima mubi njogera ku luyimba nti lubi kubanga mbasirufiriza era kuga nti ng'omuntu sirutegedde kubanga walidde era mbasirutegedde nga tetumanyi nti walidde sisobola kulya tukuoneko tukutereze kugambye video sobola oziraba yalidde nga tetumanyi video sobola oziraba nga njogera ku z'ababebe video sobola njagala nange mubuze ekibuuzo ku luyimba olwennyini melodies z'oluyimba melodi eri etya awo melodies z'oluyimba nnungi nga ndakugenza obuzibu ne producer engeri eri ategekeddwa olina ku producer dan magic nekugamba nti kalubenga luli it's a revolutionary song nga melodies nnungi nga ne music ekikola oluyimba kiba collaboration wakati w'omuwandiisi producer n'omuyimbi yennyini collaboration yekola kyebawo kyovala mujja leetamu n'aba backing aba contributing oleeta akuba instrument ya contributing oluyimba mugenda odufulumya nga whole packaging ekola ki ng'etuukiridde nga nnungi mpozi ngoyagala kunga obudde takyabwira Adamu kyoyina omanyi tunda music mu Uganda kivula nagaye Bobi ne bafulumya oluyimba leero nga lusinga ze yali afulumiza ekombi tujogenda okufuna lwaki nti ennyimba za Bobi ne ziri enkadde kugambye Dan Magic yabadde azikuba nekunyonyola bonna atanyeko ziwuliza production yazo ojja kuluzula nga even this song is better lwaki olwokasawe wetulaba wivaite tulaba production tugiraba kati kyobola bankubuuziza nekyekigamba kyekino ndikati gwe totayagala kukkiriza njagala wejje mu picture ogambe nti nze njagala bira mu ngeri lijjenno nze nyizo tulaba nti luli wayogerera nti olimba bebe kulumbiza abadde afulumye mabega woza kiwa kiggweka Adamu gwe yayogera lwaki abala abasirika wabuli omulala abyogera oyako keizi ngayavuma ennyimba za bebe lwaki gwe waziraba kati wejje yange awo era kati ekyo kifu sobola kigiza ekyokwejja mu nze empopidiyoni yange ngaki nganze kale katuvuddewo wa Nalumansi tuvuddewo ekisembayo kimugambe mu Africa ennyimba bazigula nnyo okusinga melody melodies that's why olusi tebeeronda nnyombo ate beat eno ekoze bwete eno ekoze bwete melody
melody is omanyi wa John Black abadde akube mabega ona 2018 biki byonna ayine eddoboozi yali ayogeranga ayine ebimwocha mukama abanga avumbera bwabwabo naye yasinga melodies ennungi mu market kati mu Africa abantu bagula melodies kati oluyimba olwo kibankubiza melody erieta bonga ati melody ya Nalumansi nnungi kitegeeza luba lusobola okuconsumingibwa ate lukiga luli danceable naye nekirete tusobola kujjawo gambye lutambula tasobola kujjawo olwaleero bebe asobola ofulumya oluyimba ne balukonsuming era ne baluzannya lwakuba ye bebe si lwakuba lulungi Bobi asobola okuba oluyimba ne luzannya olwa factor nti olwaleero yani mu myaka 5 talina waliyo radio eyalukubye ati bye byamugambye kubanga ate kyemmanyi bajja bakola bad music naye nga bazikuba paka nakati ono ajja kitegeera mpola anyway tuvuddewo awo naye nga ze setise jo